Just dancing. Mugambe mukama. Tell him, Lord. Bayibuli entegeeza. The Bible says Waliwo omusajja omu. he's one man. Yali ategedde ennaku ye. Who understood his Yakobo miracle. n'asisinkana mukama. Reached God. Bayibuli The entegeeza Bible bw'eti. says Yakobo teyazanya ne Katonda. Jacob not pray with God. N'ategeera amufunye. He understood he got to Bwe him. nali noonya amufunye. I've got what I Bayibuli entegeeza yamubeesa. Strengthen him. Mesa Katonda. Strengthen the Lord. Lemera ku Katonda. Be firm with God. Kwata omunyweze. Strengthen him. Omugambe mukama. Hold him and say, Lord, Bw'oba tompadde omukisa. if you don't bless me, Nga bwe njogera ebigambo bino. as I speak these words, Waliwo omukisa Katonda gw'asumulula the kati. blessing that God is releasing tonight, Njogera ebigambo as bino. we speak these words, Waliwo ebintu Katonda by'asumulula. there's something that God is releasing tonight. Mu linnya erya In the Mukama. name of the Lord, Kutwale kaakano. take it to Jesus' Mu name. linnya erya In the Yesu. name of the Lord, Omwana wa Katonda in the name omulamu. of the living God, Bayibuli the entegeeza. Bible declares, Yayimusa He lifts abaavu the poor n'abajja mu nfuufu. from dust. Osobola n'okugaana You can even reject n'ogamba Mukama and say, Lord, sigenda kusabiriza. I will not beg. Nze ndi naawe Mukama. I'm with you, Lord. Sigenda kusabiriza. I will not beg. Njagala onviireyo. I want to manifest Njagala onviireyo. manifest upon me. Njagala onviireyo. Manifest upon me. Njagala onviireyo. Manifest upon me, Lord. Njagala onviireyo. Manifest upon me, Lord. Onviireyo Mukama. Manifest upon me, Lord. Onviireyo Mukama. Manifest upon me, Lord. Onviireyo Manifest Mukama. upon me, Lord. Kulaba Katonda. Receive, Lord. Akuviirayo. Kulaba Katonda. Akuviirayo. Kulaba Katonda. Akuviirayo. Mpola mpola. Slow but slow. Yakwesanga ng'akutadde waggulu. Finally, has put you on a higher level. Bayibuli entegeeza The bw'eti. Bible says, Weeyaze obusibe bwa Sayuuni. when he puts back Weeyaze the obusibe bwa Sayuuni. when he puts back the Hallelujah. Yahweh, when he was restoring peace to the children of yes, was Israel, restoring peace to the children of the ne Israelites. bafaanana ng'abaloota. So they looked like Nsaba mu dreamers. linnya erya I Yesu. pray in Jesus' name. Enough is enough. Ekibala kimala. Katonda kaabeereko ne byakola. Let God do something. Ofaanane ng'aloota. And see someone who's Naye like ng'olinawo oyingira. Naye olinawo olinnya. Redeemed Church. Katonda alina w'atutwala. Redeemed Church. Katonda atulinyisa amadaala. Abaali abapangisa. Oyinza kubeera balandironzi. Mu linnya erya Yesu. Jesus. Katonda asobola okutwala ekitiibwa. God can take the glory. Kobera Yesu engaleeta. Tuuse wano eri Mukama. You have come here to Tuuse okuwulira eri Mukama. have come to listen to Olina your God. okubeera n'okukkiriza Mukama. To be with faith in God. Oye obujulizi obutono. We are tired of small testimonies. Yesu sibaganye kubuwa. I'm not denying you to give testimony. Sibaganye kubuwa. I'm not rejecting you from giving. Naye nsaba Katonda ono. But I pray to God. Katonda akola ebitayinzika. God who do wonders. Katonda akola ebitayinzika. God who do wonders. Katonda akola God who do ebitayinzika. wonders. Mugambe nti viirayo. Let one person to me. Katonda akola ebitayinzika. God who do mighty things. Mugambe viirayo. Rest upon me. Mu linnya erya In the Yesu. name of the Lord. Katonda akola ebitayinzika. God who do mighty things. Gamba viirayo. Rest upon me. Viirayo. Rest upon me. Viirayo. Come upon me, Lord. Viirayo. Come upon me. Viirayo. Come upon me. Viirayo. Come upon me, Lord. Redeemed Church. Redeem the church. Viirayo kanisa y'Omukama. Oh, Lord. Katonda akola God ebitayinzika. who do mighty things. Wabeerewo obujulizi. Let there